ade tumuru nyamwe kuhana yuwa ya kulago mkwano mutomu wakuwa musango mwende shavu la Karoza ku Valentine's Day kaka no kakume yes tuli mu mood ya Valentine eranga nkwaniriza nyo ku program chifansalira nange hafi ya bakali ngantuli demo nange nampera jamira unakola lero tugenda kutunulira ebidabo ebyenja ulo byoyinza okuwa munno omwagarawo kulina ku Valentine just gwe yerabide oba atana badumanya olunaku nga olwokusatu weekend etandika lwolunaku lwabaagala era nga lwatongozebwa mu nsi yonna okubeera nga olwolunaku lwobiyita munno ebintu ebyenjawulo era ng'essaawa zino tugenda sooka tukole ki tugenda sooka tutunuulire ebimuli ebyenjawulo tulabe colors ezenjawulo colors ki zoyinza okuwa omwagalawo ku lunaku lwa Valentine ate colors ki zoyinza obutawa munno ku lunaku nga luno ngenda kwegatibwako omukyala atubuulira amanye ge atunyonyole n'ebimuli ebyenjawulo na biki bye tuyinza okuwa abaagala baffe ne colors nkwaniriza nnyo nnyo program kifansalira nange mbaniriza nnyo abatuuliriza ku program eno kifansalira ng'ekolebwa ababukedde abatulaba babuuzeeko babulye ne kumanyako abatulaba banembalabusiza nnyo amanya aganyize mukyala Eva Wanyana mukyala Mubiru naye nga ndi munne munnange wetukola naye mbimuli wano muyita Stera kati olunaku lwa Valentine buli omu alwesunze ayagala akolere munne omwagalawo ekyenjawulo tuli ku bimuli bimuli ki oli byayinza okuwa omwagalawo ekulunaku nga luno ewaawo ebimuli bingi bye tulina tulinamu pink tulinamu red tulinamu white tulinamu hot pink ne purple naye ng'omulamwa omukulu oguli nti guli Valentine olunaku olwo lwabaagalana lunaku luno batera nnyo okugaba ebimuli nga bya red lwaki red abazungu noze bakitandika nti red kyekimuli ekigabiwa omuntu gw'oyagala kiba kitegeeza kuli musaayi akutambulira mu musaayi naye ng'olunaku luno lwa Valentine wano mu Africa tulukuza mu ngeri enjawulo oyinza oddukuza nga maama wo omuwa ekirabo ate mukirabo ekyo n'omuwa ekimuli osobola omuwa ekimuli maama nga kirimu ka pinki ekyo kyo kigenda ewa maama naye ekyomwagalwawo oba omwami wo omukyala gw'osuubira okuwasa oba gw'omwami gw'osuubira okufumbirwa omuwa akamuli aka red ate tuyina ekimuli nga kya white white ye taboola naye nga waliwo yero ekigambo ekya yero wano bannayuganda tukitwala nti ekitaala kikutadde naye ate omuzungu okutonera ekimuli ekya yero ku Valentine yero onaaba agamba nti ebi byo nange bikomyawo yero kwegamba yero alinga lukomera naga nti anze nkumaze kati oli bw'olaba akuwadde ekimuli ekya yero abaana bange ab'obuwala teweesunga nti omuntu etukyayagalana naye ekimuli ekya yero kiina akantu ako kikijjayo nogamba omutima gwange gukusazeeko pinki tutera nnyo mukozesa ku baana ab'obuwala maama bw'oba omutonedde ekirabo n'omuwa ekimuli nga kya pinki kimutegeeza maama omukwano nagwo omukwano naye nga gwakikyala omukwano gw'ekikyala wetukola mu pinki kati ate nze boyfriend aze ayagala kungulira kimuli tasaba kumpa kirabo kya pinki asobola okuwa ekirabo ekya pinki mu nnaku endala naye nga bwe tuli ku Valentine bw'anaakuwa pinki ajja kuba mu just mukwano gwo naye bw'aba nga alina ekirowoozo ekyokukwana bw'akuwa ka red naawe genderawo kati ate sisobola kimikisinga nga bw'okute n'oteekamu wano colors ez'enjawulo kale nga yo yero tumugyeko kuba wagambye alaga nti nno akumazi sisobola kimikisinga kuba ffe abalala twagala nnyo ebintu bye tuweereza ebimuli oba tuli ku office ku mulimu gy'okolera ne bakuleetera ekimuli nga kinene bwekyo ne bagamba munnange bakikuweereza ofiisi yonna neemanya nti munnange oyina akwagala osobola kimikisinga kubanga colors gye zikomye kuba ez'enjawulo ne beauty y'ekimuli yeevaayo waliwo obumuli bwe tulinaawo obwo bwe tuyitanga gipso obwo bwa white ate zibanga fillers kwegazongera white nezongera okuggumiza
ekimuli nezongerezaako ne beauty naye nga bw'omanyi nti ekintu ekyeru kiina engeri gye kimyansa ekimyansiza ddala ne ku mutima gwo omusajja oba omwami omwagala wange omwami nsobola omutonera ekirabo ky'ebimuli ekirabo ky'ebimuli kirungi nnyo kijjayo in fact omuntu okwagala ekimuli kubanga ekimuli nature oba olinaga njagala omuddo nekyo ekitegeeza aba alina omukwano mu ye omuntu okuwa ekimuli omanya nti kivudde ku ntobo ya mutima gwe olunaku luno olwa Valentine olukuza ndukuza olukuza otya ndukuza nga ndi awaka naye era nkola obuntu ntu nga biwekuusa ku redi ku redi obwenjawulo nfumbayo oluwombo neteeka ku ssowaani yange nga redi ekitambaala kya redi kubanga nakola interior designing meza yange ngi designinga mu redi nokolawoakenjawulo nekifuula redi nenkola akenjawulo oba mbadde ennaku endala muwera ku mmeeza nsobola okutuulako ku mukeeka nfukamirako ne mubuuza ate olusi ne mujjukiza omanyi bobeerabira era wa Valentine lwa abaagalana n'oteekayo mu kisenge obumuli oyogera ki mwana wange oteekamu mu redi n'okakola nti laavu n'okakola omutima wange amiina kitufumi kitukuumiza ne tubeera mbufumbo abakyala mbabuulira nti bannaye temwerabira lunaku luno abaami baffe oluusi ebirowoozo tebibaawo adde akooye naye wadde takutute awutu ka Valentine kakulizaawo awaka awo mu kompawundi nga we mwetoloolera naye nabo bagambeko abaami beerabira nnyo buli kaseera fe aba babakola ebyonjo naye twetaaga obabuulirirako era tusaba bassenga abali mu ggwanga mutukwatireko ku bavubuka atebakoddeko bakojja nammwe mukole omulimu gwammwe abaami mutwagale kubanga bayibuli ffe tugamba nti gw'omusajja yagala mukazi wo ffe abakyala tuliwo kugonda bugonzi batwagale ate bakirage kapa muwagale mutwagale ate naffe nga mukitulaga muno mutonereyo ekimuli ne bwe kabakamu bwe kati mutonereyo ku lunaku luno ajja kwongeramu nti baba me bamanyi kasita asasula school fees z'omwana ye aba amanyi nti amaze tamanyi nti nekulunaku nga zino naffe tuba twagalayo obuntu obwenjawulo naye nze ndowooza ku mulembe guno gwa .com abaana abalenzi muddeeko mumpisa mutono obulabo bamaama mubaweereza obulabo bakyala bammwe kubanga abaakumidde ebizibu bingi mutonereyo akalabo nga katono nnyo naye nga kavudde ku ntobo ya mutima gwo amiina yanziza naye ndowooza omukyala mumuwulidde abagambi nze kyensoose okuyiga nti bw'oba otona ebimuli kala ya yelo yo gyesonyiwe giyiteko obuyisi osobola okukozesa red n'ogatamu bukalazi obulala beerako kubukedde tv tukyalina bingi nyo ebyokulaga I'm gonna go to the bathroom.